gwabadde gwakuwulira olunaku olwaleero badde olwasembayo wano nga twasembayo okuwulira omusango guno mwami Abe Mukiibi yajja n'awa obujulizi bwe ate ne basaba Kooti aba CBS nti balinayo omuntu omulala yeetagisa okuwa obujulizi ye mwami Robert Kasozi. Mwami Robert Kasozi ne batugamba nti babawadde weeks 3 bateekeyo obujulizi bwe naye kyatumazeeko enviiri ku mutwe nti ate baataddeyo bulooku ssaawa 12. Ssaawa 12 kitegeeza nti olwaleero bwe guba gwe musango oba tukyasobola kuba nti osobola okufuna kuba balina otusaavinga naffe tulabe bataddeyo tumanye tutandikira. Tugenza okutuuka nga obujulizi obumu bwataddeyo tebuliyo, so nga bwetaagisa ate okumala okutusaavinga ati kale nno ne batugamba nti tujja kuddamu ate baguwulire ennaku z'omwezi nga 8 omwezi ogwokuna naye nga kyensaba mu byonna kuba nti tufune obwenkanya kubanga bwe tuba tukola emirimu gino tubeera mu kubonaabona okw'amaanyi ensi neetumanya nga ddala gye tuli tukola n'omwana omuto oweeyo wansi asobola okumanya nti ono Yusuf Baliruno wa CBS naye ate ne bagamba nti tetumumanyi ne bakuyita intaani nga n'ebbanga lya intaani simanyi intaani wa myaka 2 ne bakuyita casual labor simanyi casual labor agenda ku mpewo ne bakuyita independent contractor ne independent contractor niye abeera ne contract oba ne freelancer bakuyita freelancer niye abeera ne contract naye bw'oba tosobola kulaga nti ono omuntu abadde freelancer ne contract ye yiino then kitegeeza nti awo kubeera kunyigiriza kw'amaanyi nnyo nebyenkoze byennyini toyinza kugamba muntu akola kuva ku Monday paka Friday paka wiiki negwako omwezi negugwako emyaka negiggwako ng'akola buli lunaku tamiisinzeemu yadde olunaku okuggyako nga mulwadde n'olyoka omuyita freelancer. So nze kyensuubira nti abantu balina okumanya nti ffe naffe bwe tukola nga tulina obwetaavu bw'abaana baffe okubeera obulungi ate tukola esente ezo nga tuzeetaaga okuba nti zikola ki zituyamba mu bulamu bwaffe. Naye bw'ovaayo n'ogamba omuntu nti freelancer nga akola Monday to Friday n'akola omwezi negugwako omwaka negugwako n'akola omwaka omulala n'akola emyaka 2 n'ovaayo n'ogamba nti tomumanyi kale nno kikwasa ennaku y'amaanyi naye nga Mukama ajja kukikola kubanga nze kyemmanyi nti omulamuzi asinga obunene ye Mukama ate yatula mu balamuzi abo abalamula emisango gyaffe kyemmanyi nti obwenkanya nja kubufuna ne bunaabaddi lwakuba nti waliwo tekisoboka si kyangu kyetuyitamu ntambula okulya badde mulwadde ebbanga eriwerako noonyengeri nange gyenziramu embeera esobola okuba nti etambula naye bw'otunuulira ate okutambula kati emyaka giri mu 3 kitundu nga noonya obwenkanya kyemmanyi nti nja kubufuna olw'ensonga nti yadde nti waliwo nga bwera bwe bagamba nti ekintu kyonna ekirabeera n'omulamwa tekitera kwanguwa naye kibeera at last ofuna obwenkanya. Nze kyemmanyi tujja kufuna obwenkanya olw'ensonga nakola okuva ku mwana omuto wansi okutuuka ku mukadde bamanyi Yusufu yaani era biki byakoze ku CBS. Sisuubira nti n'omulamuzi ali mu musango gwange ate okuba nti yali ampuliddeko lwakiri bw'aba teyampulirako mu byemizanyo lwakiri yali ampuliddeko nga mulagirira enguudo ze bagamba nti oba oli awo sikola ki sibeera nko ku nguudo n'empeereza akalapagano. So n'olw'ensonga eyo nze ndi mugumu yadde nti pano ebadde tewera olwaleero ne luli lwenajja era waliwo lwenajja olwala nga pano tewera naye ebyo byonna bibeerawo tulinda bulinzi pano bweneewera era n'omujulizi oyo afayirinzeeyo asembayo mwami Abe Mukiibi amuggyako obujulizi bwe ne mwami Robert Kasozi ne basaba baleete ne mwami Robert Kasozi. Mwami Robert Kasozi obujulizi bwe mu kifo ky'okuteekayo mu wiiki 3 babutaddeyo ggulo ekawungeezi kusaawa 12 ng'omusango gwaleero okuguwulira ekitegeeza nti bagezaako ku buying time naye nga mu buying time Baliruno abeera alumwa ebintu bingi nnyo ebigendera mu buying time ate omuntu n'obeera gwe ng'olumwa naye nga tulina kyakukola naye Mukama Katonda tusaba enteekateeka eno agiwomemu omutwe awe omulamuzi abalamuzi abali mu musango gwange guno okubeera abenkanya n'okuba nti balumirwa omuntu wa wansi balumirwa ffe abamawulire abakola nga tetusasulwa mu mbeera efaana bwetyo gye tuyitamu ne tuyita mu nkuba netukuba ne tuyita mu kumenyeka gye tuyita oluusi ebiti bitukwagudde oluusi osuza enjala oluusi otambuza bigere
naye nobeera nti embeera tugifunye mu mirembe. Kale nno nze ndi mugumu manyi nti obwenkanya nina okubufuna olw'ensonga nakola sibuusabuusa bye nakola, n'omuntu yennyini bempeereza mu kimanyi eyo nammwe temubuusabuusa bye nakola, byeyogerera ate by'amaanyi. Mukama Katonda